waluwe chintu, omanyi omukwano chintu chizibu nyo. Gunyuma. Nze omukwano gwali gunzita, mchala wange. Ngandiye ne Kampala ngali jinja, nengamba na ye mukama. Umwano nombade ncha na ye. Nengamba kusawa nyeze chido, nengkwari motoka, nengenda pake jinja. Rwa mukwano. Notuka yo nga kumewe ne Kampala. Ah, ah. Nete. What are some of the crazy things people do for love? I've not done anything really crazy, but what I usually do is I want to be honest. Honest, very honest with the person I love. You know, you talk about something that is out of question, I'll tell you I actually get the chili you. Chiveko. It doesn't take us anywhere forward. So we can, I want dialogue, you know. You talk about something which can take you forward. Not these stupid things of girls that we should go out there and tomorrow. Then when will you ever build yourselves? Right. So for me, the love is like a jajamana. It was Diana, good luck. Good luck. Good luck. Because Obama chogira bache going the extra mile. Okumekia sure nti omusajja ali happy. Omusajja wajana gamba bino wakoze byaje. Nakuzalawo. Wamaze bi. Nakuzalawo. Mubamu love ezi akajanja. Ugwa kati akajanja mu love ke kachapo. To differentiate it from akajanja. Love ezi akajanja mu love. Bebe byokwera galaga naye nga atawaka. Omuntu ukawaka mubagombira nyi. Niyo mukazi ubumoga mukubudiri ukuba tuli na mukambi sirina kazi ona babubia na asanyuka na kusanga alinga bakubia nyondo ku mutwe mba sirina mugamba sirina kyenso bola tewe mba kyimba nga ndaba nsukiride ko ngangenda ne yambisa ku bimu ku di ba edinye nzikiriza edinye nzikiriza okulimba nga kyetagisa ngenda wali nga sabo yu munange ka cheke ka mtwala se tunganga sura okumeza nga munange kila bikaba sase sabo sente zoba zempa dena ezi kozeki What's wrong with the blonde blows in the Kubo? No Mutuala Wo, Akum Bine, Ebio, and as a source says, if I'm Muskagati, I got a bit. No Mutuanga, Mujawa, Sisera, Mujawa, I was at the Bakula, Gamba, Nayamuria took government is the soap of the Motokay, Vans in Jagalan College, Ovankuzadi Havana. Again, I'm Madame Bununjino, I have been a band of Bunjino, and under Edaku Gamba. Mwine uganga nange kukamba mpe usebu kwa omundu kusanzi kukuma nga ugena mtu wale wakale abobo usanga nga makaka afude mwaka kumu obamu miezi etano omuwasiza usanzi kuchimucho na chuna achitute kugena usike ya obote nyaina ni ntu nuri raba naba wala baby serabi baga denye nusu echitali we mabekeri fetu wage ndo kula ukutani kukunda mbine vye chifu kakati mbine mulimu bakurumia nensiri
Novera kuchialo boli kumuti. Ulinze munaje. Nika kati abena nga yeta fayo obo muwadde obato muwadde nenga yo mutima gwe awulira buli lwakula bako ubera safe. Right. Era manya nti buli kintu kyonna kalibere gulwa yinzo dirinya olokuba gwakula byeko. Nika ti embera ya lero abana abawala bayagadde nnyo mwana w'omusiraamu. Bumali. Bumali. Era ayogera ebigambo bibiri bisatu munange no. Nzo. Nakomusanga abadali akawunge wabo. Gojogenderere nnyo okole survey mawoteri agebbeyi. Ogenda nosanga obogendeke gabangeyo kyennyanja oli omuntu okubeyo limu olabe. Agenda n'asitumya ekyennyanja wajira jjako luliba. Nalyo kagamba. Waiter, come and take this one. Ne webuza. Dada osulirira kawunge wabo. Kati kuleseko okulya ku bulamu tukyakaleko oliddeko luliba. Ozaayo kikyotegeeza. Ati olwo nkulaga. Owulije alyako luliba. Era ky'ova olaba abavubuka abasinga bo baakala ensonyi ku maaso bw'alaba ng'okoze bwoto ngamba ndi wamasooka olinda enja kukikoma nga yasooka akirya amala okirya oluusi abamu tebabisasula na bisasula y'oluweta bwati gwe bwamanya nti gwe guwaliridde kagandi y'olumala okula nti kansooka nzija nfunye kolo wano. Ngabino gwenga bakulekawo lwalugezigezi lunaakajanja abaana abawala baayagadde nnyo ebyamalibyadi era kyokola nti bibasudde ku misongolankuyege mingi bw'osanga nti baamulebinze baamusudde wali ne bamwambula bwagala byabwe byamangu buli lwoyagala ebyamangu tebasenga ffe ne bajjajjaffe ebintu ng'ebyo baali tebabiyina nnyabo. Kintu ki ekyo ky'otalina kulowooza nakubabawo nti watandika okwogera ku kintu bwe kiti awo tetujja kukwatagana tekirina kukwatibwako golooza bintu ki ebyandyetaze nti balimba abasuubiza ebyempewo bayaaya abasajja bebasinga okuba abalimba Sibakasi. Abakwana ngenda kukolera kino nina kino ng'ate takiina ayagala akufuna olumala okwokufuna naawe tubaffe tukwana tuba tuya marketing tuba tumarketing kati agambye abakyala be basinga okwagala ennyo ssente n'abasajja kati gwe nga nti naakwe emmotoka naawe engojja tosobola kujja lwakubonjagala. Lwaki ongamba mmotoka? Gamba nti I am here, njagala nga bwendi. Lwaki we nkugamba nti nja ku mmotoka tongamba nze emmotoka si gye njagala? Lwaki ondeka ne nkulimba? Emmotoka kikulu, si kiti kye kikulu nnyo. Oyagala kumpa emmotoka, well and good. Naye kansooke nkwagale nga bw'oli. Nga bw'oli, lwaki we nkugamba? Are there people who have been disappointed when they do anything for love? Yes, of course. What are you saying? Have you ever been disappointed? Yeah, Brian, for me, I've been traumatized in love. Every time I think about love, I get these guzu pimples. So this is my opinion. How far would go to show my Romeo that I love him? Sweetie. What? No, you're not happy. What is it? Sweetie, what is it? Please tell me. No, please. Okay. Tell. Sweetie. Sweetie, they abused me at work. At work? Please. Tell me. He told me some bad words. Please tell me. My boss told me that me. Me, I have squinty, but I have cross eyes. Can you believe it? Sweetie, I was hurt. I said, where is this coming from? I want you to look at me straight in the eyes. Do I have squints? Tell me, do I have squints? Yes. What? And one of you have never told me that I have squints. I have squints. No. You have never said anything about that. How could you be mean? How? No, you see, you know I love you so much. When I see your eyes, they see sparkling eyes. You only see sparkling eyes. Yes. So I don't have squints. Oh, no, actually, no. Chaka City.
are sure my eyes don't have squint. You know I love you.